Aneyanziza nyo mwami Charles James Senkubuge, Jennifer Fulufiga, nomulabi wafe o Walsort TV. Atenja gado kweba za mganda wangu Robert Mutebi, loktu sako echiri mbitunde ebyebusoga. Emwanyi chechimu kuchirime banacha gwe chebasinga okwetanira okwetolola ekitundu kino. Naye mu bitundu ebyekome abakulembeze n'abalimi bali muwera likirivu ate olububi bw'emwanyi ate okuddamu okweriisa enkuli. Abakulembeze bagamba ate kino kyandiviirako ate obumenyi bw'amateeka ssaako n'okutwalira mu ngalo amateeka ate okweyongera. Bano bavuddeyo ne basaba abakulu aba disitulikiti ssaako ne bekikwatako ogenda mu kitundu ekyo okulaba nga basomesa abantu abagula emmwanyi ku bantu kye balina okugulako emmwanyi. Isaac Kitongo ye kansala akikira ekitundu ekyo ku lukiiko lwa disitulikiti ey'Emukono agamba nti bakizudde nti kakati abantu abagula emmwanyi bagenda ne bagula ku mmwanyi abo ku bantu abatalina mmwanyi. Ekiteeberezebwa nti bano abazitunda ate bazibba bubbi. Kyagamba nti kino kiviiriddeko n'abamu kati okuleka amayumba gaabwe kati basula mu masamba. Isaac agamba kino kyongedde okubeeraliikiriza ng'abakulembeze okutwalira amateeka mu ngalo kugenda kweyongera nga bwe gwali kuvanira ng'abantu batta bannaabwe. Wano avuddeyo n'agamba ekikwatako basaanye ogendako mu ggombolola eyo ate basomese abo abagula emmwanyi. Okusinziira ku balimi, kiro y'emmwanyi MBC eri wakati w'13 ku 14 ate emmwanyi enkalu eri wakati wa siringi 8 ate emmwanyi eyakase eri wakati w'omutwalo na n'ogumu ekitundu ku 200. Kyebagamba nti emmwanyi etandise okulinnya era twakulagako wano nga kaweefube okuzaawo emmwanyi mu Kyaggwe ate batandise okumuzaamu omulaka era ng'akulembeddwamu omwami atwala essaza lye Kyaggwe Vincent Matovu nga yunise kibobo w'essaza. Katulabe Kansala Isaac Kitongo nga alambulula ku nsonga eno eya insecurity mu kitundu ekyo mu bizinga ebyekome naye ng'evudde ku bubbi bw'emmwanyi. Bizinga byekome yokka naye mu Mukono yonna okutwalizaamu kubanga kitukwatako ng'abakulembeze okusomesa abasuubuzi bano. Abasuubuzi bano beegumbulidde omuze ogw'okusuubula emmwanyi ku bantu abataazirima ate bamanyi nga si baki nga si balimi. Kyovola banga ekome omuntu kati bananyini mwanyi bajula kusula malimiro gaabwe nga bakuma emmwanyi olw'obubbi obukoze ki obukudde ejjembe. Atali mulimi agenda emmwanyi bazinoga ku mataala kiro ne bagenda babba emmwanyi z'abantu ne bazitunda ku butale. So kyovola banga twali tulina okuleeta resolution oba twali tulina okuyisa resolution ekkiriza committee ya production abasuubuzi b'emmwanyi ebateekemu emisomo egy'enjawulo ebayite bagulenga emmwanyi ku bantu abatuufu bamanyi nti be balimi baazo so si bano ababbi abazibu. Kubanga kigenda yitawo insecurity kitusindike mbyaliwo mu biseera bya vanira abaali bategeera obulungi basobola okunyumya ebintu ebyo byakolaki byaliwo ettemu n'obubbi. Emmwanyi eri ku bbeeyi naye ate abataagirima be baagala okugitunda okusinga abaagirima. Embeera bwetyo bw'eri ku kirime ky'emmwanyi wano mu disitulikiti ey'Emukono kubanga ate kizzeemu okutojera buto ng'abantu batandise ate okukifunamu ensimbi. Ate bano baba bakyala kimpadde n'abagala ebyobwereere bakozesa omukisa guno ogenda okuleza abannaabwe nga bano bamuwuliramu n'ento ate ne bazitunda. Singa embeera eno tekwatibweko mu bwangu ate twandiddeyo mu biri ebyali mu biseera bya vanira abantu nga beekuba obusale ssaako n'okwetema olw'okubakwatira ababbi mu masamba gaabwe. Kankome mu studio mwami Charles James Senkubuge ne Jennifer Fulufiga ate tweyongereyo n'enteekateeka endala. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.